Jesifa Additive yu jimbani liza kagekano mwasuze mutia mulimutia nina kubasaba Musa Bosco Bingata Munigene Kademarum de Kabal Mugwangi, America, Saudi Arabia, Bahraini, Nasinza Mugwangi, Oman, Timuama, Yoganga Moon following. Apple is symbolized by Stambatam, Locotri Gwanga, Uganda. Abal Mugwangi, Spain, Batum de Co, Abal Muchuga Bani, Echegwangi, German, Musajam Kamanchi Duanga, Ajuma, Kaketo, Alimugwanga, Idia German, Kutumideco, Varuanga, or following. Bajita Fadi TV, members are following, Namusinza Mugwanga. Iliya kata mbaka mantumuli baka binyo bajita faali tv uji nisonga za Kasumba tisina wako banka hazikwa zichi agela maso nenga tumewutemwe unyanga muko zechi mumulabi kuentebe airport inga ko zechi nga wamu deporti zinga komeze duawo ewe mkisagu nizoku wa unyoku kwa chi wakumu deporti inga kubanga echo mkisemulu nje chiliwo achari mula mutanatibwa gwe mkisago ka okulachi gwe mkisago ka oguliwo na wakubaleli edio abatambuza mauli nga baga matino ya koze chiatibwa dane Kasumba Juma achari mula mu elanga kugambe mkisajyo kwa chijo kumudipotingo kumubaninga mugwange ya Saudi Arabia wita damu kulinyayo okumugo beya danata damu kwa chikulinyayo mbulamu webo nabu na kisoboka Soboka na neki na chichuachi, sobolo kula chi, sobolo kore bwa. Ebisa ebisinga, sobolo kula chi, sobolo kore bwa. Omanyi wana basinja pa walabu. Amanga agama nyama nini nyo, nga walaba zi Amerika, zi Canada, zi UK. Ebisa ebisinga, nago, gama nyo kubati amuko. Ya singa bade munansi kwa gwanga lya America oba UK oba Canada yandi bali yakoze chi yandi bade ya kumanga bamutadeza ne babadeporting ali bamugwa muchi mugwanga lyabwe ebise singa ekito kyo bakikola nnyo ku gwanga nga bali tia adala emanga manga gakirimanyi nga America manga nga China amanga gakirimanyi ago ebise bisinga bamanyo kwa kimanyo kubejja ku just ne babadeporting abadeportings ne bakola chi ne bava muchi Mugwanga lyabwe ne batadamu kula chikulinya ne baba baningira dala ne bakubaninga obulamu bwo bonna bonna nga tulina kukola kikuddamu kukola kikutambulira mu kugendayo mu ggwanga lyabwe gendayo bakola vacation bakulambula bakola biki bakutambuliza business nga tolinza kukola tolina kukola kikulinyayo nga bw'olinnyayo ng'abajja kukusiba nga tebajja kuddamu kukutya kwa mukola enteeseganya mukola diiru ebanga bidi ebanga diiru ne mutuuka ku nzikirizigana nti sijja kuddayo nti tojja kudda ntikali bamu deporting akole chi afurume kisho woke ya dara niya yusu singa basha biko la kumawanga senyiga numa aruma basha biko la kumawanga agamani manga gachirimani echebuzi wa Uganda banachikola na fe banachikola na fe manyu waluwale nkula gana yama inegwangi ya Saudi Arabia inegwangi ya Uganda nkula gana weri Nkola gana weri wakati gwange lya Uganda gwanga lya Saudi Arabia tomanya nze kirina mulinti Kasumba bajja kukola ki bajja kumusonyiwa nze kirina mulinti basobola okumudipotinga naona na kugamba naona life imprisonment naona okumusiba amaisa sobokera ddala naona okumusiba amaisa life imprisonment najiwona niwe mudipotinga budipoti sitade Uganda kisobokera ddala nze nkiwulira muli Enkolagana weri enkolagana eri wakati wa manga ga Saudi Arabia ne gwanga Uganda kubanga osanga manga ga bazungu enkolagana yaabwe ntono nnyo nga ne Uganda akula ki nga ne Uganda agisinga olwesa nti Uganda etwalayo nnyo abaana ogenda okukola ki okukola enkolagana weri ne gwanga Uganda osokusanga eggwanga Uganda nga lina amawanga ga bazungu agasinga gerisinga enkolagana ne gwanga lya Saudi Arabia kisobokera ddala Kisobokera ddala. Munange byebyo naye nga nze nkiwulira muli tebayinza okumudipootinga just nebamubaninga bubaninzi naawona okumusiba amayisa ate naawona n'akalabba nini ne bamugamba todda mu ggwanga lyaffe kisobola kukikola ki basobola okukikola kisobokera ddala ne baba balina okuba bwenteeseganya ey'amaanyi ggwanga Uganda kosa n'eggwanga lya Saudi Arabia Ninga nkulagana weri sijagamba nti nkulagana tibo just enteeseganya ey'amaanyi okubagamba nti bannange mukole bwe muti mukoleki omubaninga tadda mu ggwanga lyammwe mumudipootinga nga de Uganda tajja kudda oba tolina kudda mpaka lw'olifa
obogina manga malanga kata wa atayo obakwata yana njaga yani bakole kino yo batu ina kudayo obakubaninga manga ngana watu ina gai nyamu Saudi Arabia webgame todda obaina tokwachi watu ina kula chipata na genda kubanga osalimbira yo subscribe watu nyigene kale.